Tumutendereze Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaaka. Let's praise the God of Abraham and Isaac, Era Katonda wa Yakobo. and also the God of Jacob. Amanya omutume Wilson Balabisa Semuju. My name's Apostle Baladi Semju. N'omutwe gwaffe never lose hope in your God until the end. With our theme, never lose the hope in your God until the end. Togwanga musubi mu Katonda okutuusa enkomerero. Never lose hope in your God until the end. Njagala kwebaza Katonda abakuumye okuva ku makya n'atuusa essaawa zino. I would like to thank God who has protected you from the morning up to this time. Essaawa zino 8 ekitundu. This time of around 2:30 p.m. Era nebaza Mukama abayisiza mu kiro. And I thank God who has passed you through the night N'abakuuma nga muli balamu. and protected you as your life. Nebaza Mukama olw'omukka ogw'okussa. I thank God for the gift of breath, Kubanga Musa. because you also breathe. Omanyi omukka bulamu. You know, oxygen is life. Bw'obanga okyassa okibaliza Katonda. If you're still breathing, you thank God for that. Abali mu ntaana, People in the grave, abali mu mochari, people in the mortuary, ngamba mu ggwanika, in the mortuary, abo tebakyalina bulamu mu nsi eno. those people have no life this time around. Era Bayibuli egamba nti omuntu bw'afa batakyalina mugabo ku nsi. The Bible says if somebody dies, he has no shares on the earth. Kubanga Bayibuli egamba nti abafu tebatendereza Mukama newankubadde abakka mu kusirika. Because the Bible says that dead people don't worship God. Kati kitegeeza omulamu yatendereza Katonda. That means that the one whose life is the one who can worship God. Omulamu yakola emirimu. Who is live is the one who can do anything. Omulamu yafacinga challenges. The live person can be able to face challenges, Naye omufu abatakyasooka kusinkana challenges. but the dead person cannot find any challenge. Nebaza Mukama ku lulwo ne ku lwammwe mwenna. I thank God for you and all of you, Era naffe twebaza Katonda ku lwaffe. and we also thank God for ourselves. Nebaza Katonda olwa mutabani wange omuwe, my spiritual son. I would like to thank God for my spiritual son, Kubanga ayagala Mukama because he loves God, era kyenkola akikirizaamu and whatever I do, he understands it, naye akyagala era akikola. and he also loves it. Mu biseera tuba ne services wano ku kyoto, Whenever we have services on the altar, era ebiseera ebimu naye aweereza. he's always there. Era mu maaso muli mulaba nga ajja nga aweereza gye muli ku Facebook live. And as you see him coming to minister with him, N'abalala we wali abaana bange ab'omwoyo they are my other spiritual sons abaagala Mukama. that love God. Neebaza Katonda oyo atuwaniridde mu nsi ene ejjudde ebigezo. I thank God who has kept us in this world that is full of tests, Naddala kye kitambula mu nsi ekya coronavirus. most especially this that is moving around called coronavirus, Ekyo nno kitabudde ensi yonna. that has destroyed almost the whole world, Kubanga tufiiriddwa abantu baffe, because we have lost our beloved ones. bizinensi zisaanyeewo, Our businesses have been destroyed. enkonomi y'amawanga ag'enjawulo eri ddala wansi, eri down, eri wansi ddala. The economy of different countries has also gone down. Abamu ffe abalina amakanisa magale naddala wano mu Uganda. Some of us who have churches, the churches are closed here in Uganda. Naye amawanga agamu, In other countries, naye kyonna kye kiri twebaza Katonda ffe kubanga alina amaanyi. but for all that we thank God for, because he has power and glory. Mukama ajja kubawonya. God will keep you safe. Mbadde bulijjo mbategeeza nze kennyini nalumbibwa ku kirwadde kya coronavirus. I've been telling you that I myself have been attacked by the disease of coronavirus, Ne baganda bange abamu, and my other brothers and sisters, naye Mukama n'atuwonya. but God healed us. Kati muganda wange newankubadde waliwo abafudde coronavirus, Brethren, although there are some people who have died of coronavirus, naye ate waliwo Mukama bawonyeza but coronavirus. there are some people that God has healed coronavirus, Era nga nze omu ku bo. and I'm one of them. Professor Kayiwa mwamulira naye yawona. Professor Kaiwa also got healed, Ye yagenda ne ku oxygen, and he also went on oxygen, naye Mukama n'amuwonya. but God healed him. Omusumba Kiganda David Kiganda Pastor David Chiganda also went on oxygen, naye mwamulira ku
ku TV ng'abuulira Mukama we yamusumulula. Yeah, you also heard him on TV saying Kale that God waliwo healed him. bannaffe abagenze There are our friends that have gone, nga ntuuko zaabwe bw'ati Katonda bwe yateekateeka. and that was their end. Ate olwo n'abafudde nga abalala bafudde endwadde endala n'ebizibu ebitawaana emirala. There are some other people who have died of other diseases, Bw'ati Katonda bwe yabateekateeka. but that's where God prepared them for. Omuweereza wa Katonda Humphrey Mukisa mulaba w'oyo waali atulaba. The minister of God, Ankamfre, we are seeing Mukama you. akuwa omukisa. May God bless you. Njala okubazaamu amaanyi mwena bawaddemu amaanyi. I would like to give you strength, all of you that have lost strength, and Tugenda kula ekigambo kya Katonda. we are going to listen to the word of God. Mu Zabbuli eya 40. In Psalms 40, Naye njala kutegeeza Katonda ali ku lulo. I would like to tell you that God is on your side. Manyi nti olina by'olindiridde by'otanaba kulaba. I know that there's some things that you're waiting that I'm not yet seen, Naye okulwawo kwa Katonda kitegeeza nti taakole. but the delay of God does not mean that He won't work for you. Katonda ajja kukolera. He will work for you. Tulinganga bw'olaba, kiringanga bw'olaba omuti gw'amapaapaali. It's like the way you see a purple tree. Omuti gw'amapaapaali gw'erako amapaapaali, A purple tree has purples, naye gonna tegengera mulundi gumu. but all of them don't get ready at the same time. Oyinza okuyitayo n'osanga nga kuliko eryengedde, You may you may go and find that there is one that is ready, ate amalanga mabisi. and others are still raw. Ne wayitawo nga nnaku 3 n'osanga eddala nga lyengedde. And after 3 days, you find another one already. Oba wiiki n'osanga nga kuliko agengedde. Or in a week, you find one they are ready ones. Oyinza okusangako erimu, You may find one. oyinza okusangako 3 oba 2 You may find 3 or 2. nga gengedde naye ate amalanga mabisi. When they are ready, 8 others are still raw. Naye tekitegeeza nti gano agakyali amabisi titigayengere. Doesn't mean that these that are still raw won't get ready. Nawo gajja kwengera mu tayimu yaago. They will one time get ready. Kati bwe kiwe kirina n'eriffe. That's the way we are also. Olw'okuba tonnafuna byeweetaaga, Because you have not got what you want, tekitegeeza nti tobifune. doesn't mean that you won't get them. Oyinza okuba ng'oyeetaaga nnyumba, You may want a house, ate n'olaba munno ye ng'agirina, and you may find that your friend ye has it ng'agifunye. when he has got it. Kati kitegeeza nti naye toofune. Doesn't mean that you won't get it. Bayinza okuba mikono gyo 3 nga bafunye, There may be 3 of friends of yours that have got, abalala nga tebannakufuna. when others have not yet got. Yadde bana 3 bafunye, Although these other 3 guys naye have nammwe got, mujja kufuna. one day you also get. Kyekyo kyenkulaze, oyinza okusanga amapaapaali 3 nga gengedde, That's what I've showed you. You may find three purples that have got ready, amalanga gakyali mabisi. when others are still raw. Naye ogenda okulaba gonna gagenda ne gengera mu tayimu ya Katonda nga bateekateeka ne gaggwako ku muti. You may find that all of them will get a time and get ready. Kati naawe ampuliriza, buli omu alina ekiseera kye. Now you who's listening to us, you have your Mwojja own time okwengerera, where you will be ready. mwojja okufuna ekyamagero. Where you will get a miracle. Okulwawo kwa Katonda The delay of God tekitegeeza nti doesn't mean taakole, that he won't work, naye ajja kukola. but he will work. Kino Dawudi yakisinkanako This David faced this mu also. bigezo byonna bye yalimu. In all the tests that he had, Yalindirira Katonda, he waited for God, naye tebyali byangu. but it wasn't easy. Sometimes ebimu tubanga tulindirira ebyo tufuna challenges zitali nyangu, Sometimes if you are waiting, we may find many challenges that aren't easy. mubaamu okusoomooza. There are very many difficulties. Tusanga challenges enjawulo ffenna We find very many challenges, all of mu us, bintu bye tulindirira. in all the things that we are waiting for. Oyinza okuba nga olina kyolindirira ate n'ofuna olumbe, You may be waiting for something and get any disease or oyagala anything gula bad. ploti, You may want a plot. osonda ssente zo, You are saving your money, ate n'ofiisa ne wesanga ozikutteko. and you find yourself that you have used the money. Nogenda nzima omuntu abadde alindirira nsonda ssente zange ngule poloti ate kati okufa kwe zitutte. And you start asking yourself that the person who has been saving, now look at the death has taken it. Ebigezo ng'ebibaawo, All the challenges are always there, naye nyakuza manyi Katonda agenda kuyamba. but I would like to tell you that God is going to help you. Never lose hope in your God until the end. Never lose hope in your God until the end. Togwanga musubi mu Katonda otuuse enkomerero. Never lose hope in your God. Dawudi agamba atya? What does David say? Psalms Zabbuli eyana, In Psalms 40, katutandika n'olunya olusooka. let's start with the first verse. Nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, n'antegera okutu n'ampulira okukaaba kwange. I waited patiently for the Lord.
he inclined to me and he heard my cry. Dawudi yagula ebigambo bino nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza nantegera okutuuka kwange. David says that I waited patiently for the Lord and he inclined to me and heard my cry. Olaba mu kulindirira ate yagumiikiriza. Through waiting, he was also patient. Yalina byalindirira. He had something he was waiting for. Naye n'ateekamu n'obugumiikiriza. But he also put patience in it. Ekigambo kulindirira n'obugumiikiriza, The thing that says waiting and patience, nkigeraageranya n'omuntu gwe bayise oba nga nkuyise nti jangu office yange essaawa 3 gwe n'otuukawo 2:30. it's like me telling you to come to my office at exactly 9 or at exactly 4, something like that. N'otuukawo ku 2:30 naye nga nakugambye essaawa 3 ez'okumakya. And then you come at around 8. I told you at around 9 in the morning. Kaakati bw'otuukawo essaawa 2:30, Then if you come at 8:30, abali awo bayinza okubuuza nti ng'okedde. those around will ask you how comes you have come early. Naye ekigambo kimu ky'oddamu nti nindirira boss yaŋŋambye nti ajja ku ssaawa 3. But the only thing you say that I'm waiting for the boss who's coming at exactly 9. Kataba naggambye essaawa 3 I think that I told you at exactly 9, naye gwezze 2:30. but you have come at 8:30. Kati zino eddakiika 3 ziba za kulindirira okutuuka ku ssaawa 3. But these other hours are for waiting. Yeah. These other 30 minutes are for waiting. Ziba kulindirira. Yeah. Kati bwe ziwera ssaawa 3 Now if it clocks to at exactly 9, nga boss wo tannaba kujja, when your boss has not yet come, ne zisukka 3:2 oba, and it exceeds to around 20 minutes. zino past zonna 9, ziba ziyiseemu mu 3. these other minutes that are passed from 9, Oba oyingidde mu time y'okugumiikiriza. then you have entered the time of waiting patiently. Era bayinza okubuuza nti tonaba kumulaba? Then they will ask you, haven't you yet seen him? Tannaba kujja naye ndi mu kugumiikiriza. Then you will say that he has not yet come, but I'm waiting patiently. Wazze bukyalina omulindirira. You came early and then waited for him. Essaawa endaganye etuuse tomulaba n'oba nga The okyagumiikiriza. right time has come, then you're not seeing him, then you're waiting patiently. Kati abamu mwe mulina ebisuubizo. Then some of you have some promises that some people gave you. Abamu olwalo yakusuubiza nti mu mwezi gwe guti nja kubaako kyekkolera. Maybe some of you, your friends of yours promised you that at this month I will do something for you. Omwezi ne guggwako n'oyingira mu gwokubiri. And then the month passes and then you enter the second month. Mwe yakugambira walindirira. For example, bayakugamba mwezi gusooka. For example, they told you in the first month Nti mwezi gwokubiri nja kukola kino na kino na that kiri. in the second month I'll do you this and this. Kati mu mwezi gwokuno okusooka n'oba nga olindirira ekisuubizo kiri. But in this month, then you wait for the other promise. Omwezi gwokubiri gugenda okutuuka. Then after the other month coming on, like, ne gutandika gweyongeramu ennaku endala. then it goes to other days. Naye gundi yaŋŋamba nti mwezi gwokubiri nga lumu But you start asking yourself that this person told ajja me in kumpa the second kino na month, kino na kiri. he will give me this and this. Naye kati gutuuse mu 20. But now it has reached to the 20th Kati day. ziba zisaawa za kugumiikiriza. And those days are days of waiting patiently. Naye mu kiri kyonna gye kiri But where it is all, Katonda ajja kujja. God will come for you. Ebisuubizo bijja kutuukirira. Promises will come. Dawidi kyavudde agamba That's why David has mu said lunywa olwokubiri, in verse era 2, nanzija mu bunywa obw'okusikirira mu bitositosi n'ateekera ebigere byange ku lwazi n'anyweza okugenda kwange. and he drew me up from the pit of destruction, out of the miry bog. Nanzija mu bunywa obw'okuzikirira. And he drew me up from the pit of Wansi destruction, mu bitositosi. out of the mirror. Olaba Dawudi ali mu bunnya bwa kuzikirira. I think that David is in the pit of destruction, Ate wansi mu bitositosi. and under, like out of the mirror, Alina ky'alindirira and he's waiting for something, naye ali mu bunnya but he's in the pit bwa kugumiikiriza. of waiting, Wansi mu bitositosi. in a Mu mitawaana. in different challenges. Naye nga mu bunnya gy'ali But in the pit where he is, Katonda nga yamulaba. but God is not only seeing him. Kino nkigeraageranya ng'omuntu agudde mu kinnya. I'm giving this example as a person who has fallen in a pit. Omuntu bw'aba agudde mu kinnya, If someone has fallen in a pit, bw'oba ng'oli wali kizibu okutegeera omuntu ali mu kinnya. if you're fire, it's not easy for you to see someone in the pit. Okuggyako ng'otuuse n'olingiza olaba omuntu oyo. Unless if you come nearer and see that person. Kati abamu kumbe muli awo, Then some of you are there,
olina by'olindirira okuvaamu You have something that you're waiting to come out. naye olina wooli embeera erina weyakuteeka tebakulaba But you have somewhere where the world put you. They're not seeing you. yadde kwoli ku kyalo okwo naye abantu tebakyakulaba Although you're on the village, people are not seeing you. tebakyakulaba ku mulimu They're not seeing you on your job. waliwo embeera yakukwata neekunyiga neekuteeka mu bunnya There's some challenge that put you in a pit. abantu tebakulaba People can no longer see you. tebalowooza nti oba gy'oli People don't even think of seeing you. waliwo ekizibu ekyakubikka There's some problem that kiyinza okuba nga covered you. ekirwadde kyakubuza It may have been a disease that made you lost. tokyalabika mu society You're no longer seen. naye nga gy'oli oli mu kulindirira kuwona But where you are, you're waiting for the healing. oli mu bunnya You're in the pit. tolabika You're not being seen. yesu w'oli Yes, he's naye yes, ekirwadde you're kyakubuza wrong. But the disease, amabanja gakubuza the dates you had made you lost. olina embeera eyakubuza okuva mu bantu You have a challenge that made you lost away from the people. tokyalabika gye wali okolera And no longer being seen at the workplace where you are. tokyalabika ku luguudo You are no longer seen at the road where you were. ekirwadde kyakunyweza The disease held you ne kikusibira awaka and bind you from home. I mean, at oli your mu home. nnyumba yo You're in your house. kyakukwata It caught you from there. waliwo embeera eyakukwata neekubuza There's some challenge that mu caught you society and lost. era made you lost beebuuza in nti the gundi society. yalagawo takyalabika And they're asking, where is this person? He's no longer being seen. abamu okujja nga bazze ne bakebera nti oba ali wakana ne baleka bakusanga nga waliwo ekyakukwata Unless whether there are some people who have come to your house and and checked on kale you. dawudi aga nalindira mukama n'okugumiikiriza But David says, I waited patiently for God nanzijja mu bunnya oba okuzikira mu bitositosi and put me out of the pit of naye destruction. ekyo kikulanga nga talaba kumugjayo yali mu bunnya ate ali mu So bitositosi this shows you before he was removed, he was in a pit of destruction. olinako embeera weweeri You have a Woli. problem. You have a challenge where you are. emitawaana That problems, ebirwadde diseases, amabanja deaths, okusekererwa all the laughter, ebizibuzibu all the problems, okugaanibwa all the denials, ensula embi all the bad sleep. ebyo byonna tubiraba ng'ebitositosi We all see that as this miracle. tubiraba ng'embeera mwoli We see them as problems where you are right now. dawudi ali mu bunnya David is in a pit mu bitositosi in the miracle. tasobola kubaako weyeeyongera kugenda He can no longer go anywhere kubanga embeera yamuteeka mu bunnya because the challenge put him in a pit. naawe waliwo embeera yakussa mu bunnya Also, you have a thing that put you in wooli a awo pit. olina obunnya mwoli Where you are in a pit of something. tolina gy'osobola kweyongera You can no genda longer go anywhere else. oli wakati mu bitaba You are in a mu flood. bitositosi You are in a miracle nga dawudi like David, ebitositosi by'endwadde like miracle of disease, eby'amabanja of deaths, eby'okutya of fear, byakwekweka of like. naye dawudi n'agamba But David says, nti era nanzijja mu bunnya obw'okuzikira mu bitositosi and he drew me up from the pit of destruction n'ateeka ebigere byange ku lwazi and set my feet upon the n'anyweza rock, okugenda kwange and made my steps dawudi secure. agamba nanzijja mu bunnya obw'okuzikirira David says, and put me up out wansi mu of the pit of, bitositosi out of the miracle, n'asimba ebigere bye ku lwazi and set my feet up on nti a rock, n'anyweza okugenda kwe and made my steps secure. neebaza katonda I thank God. newankubadde yali mu bunnya Though he was in a pit, embeera yali emututte mu bunnya challenges put him in a pit, ebunnya nga bwakuzikirira the pit of destruction. mu butuufu kuzikirira nga kitegeeza kigwemba ng'ekirwadde ky'olina kikutwala It's like the disease that you're having is taking you from anywhere. nga wooli awo olina coronavirus kikutte Where you are, you may have coronavirus. kikubuzizza okuva mu bantu It has made you lost from the people. tokyali mu bantu You're no longer being seen in the people. tokyali ku mulimu You're no longer seen at your ne mu maka ago workplace. kyakugjawo mu bantu bo Even at your home place, you're not oli mu even there. intensive care mu ddwaliro You're in intensive care in the hospital. kyakuteeka mu kasenge ako kyekinnya It puts you in that room. That's the pit. oli mu mbeera yakuzikirira You are in the challenge of destruction. oba kikansa You may have cancer. oba musujja You may have fever. oba kisiriimu You may have HIV. kirinayo kyakuteeka It has where it puts you. oba oli mu kkomero luzira Whether you are in the prison as Luzira, olina embeera yakuteeka mu kasenge you have where the challenge puts you in a small waliwo room. ekyakuteeka It has where it puts you. naye bayibuli entegeeza But the Bible dawudi tells agamba us, tinanzijjayo mu bunnya but obw'okuzikirira the Bible says
David says that it drew me up from the pit naye of mu lunyinso destruction. kaga nti nalindira mukama But in the n'okugumiikiriza first verse, he says that I waited patiently for the n'antegera Lord okutu and inclined to me. kati wakati mu bunywa obw'okugumiikiriza Through the pit of through waiting patiently mu bunywa obw'okuzikirira in the pit of kino kikulaga destruction. dawudi yali akaabira katonda That this shows you that David was crying for naye God, katonda yali awulira but God was listening. okukaaba kwe He heard his cry, naye ng'alindira olunaku mukama lwe bwali mutaasa but David was waiting for that day when God would save him. njala kuzzaamu amaanyi gwe atulaba I would like to encourage you. okaabye okoze byonna oli awo olindiridde katonda agenda kukuyamba You have cried, you have done everything, you're there waiting patiently, but katonda agenda God kujjira God is going to come for you. dawudi yakiyitamu era yakivaamu David passed through it, and then kyenneebaza katonda what I thank God, katonda yamugjamu mu bunnya obw'okuzikirira God put him out of the naawe pit of katonda agenda destruction. kujja mu bunnya God bw'olimu is also going to put you out katonda of the pit agenda of kujja mu destruction. bunnya obw'amabanja God is going to put you out of the katonda pit agenda of death. kujja mu nsonyi God is going to put you out of shame. katonda agenda kujja mu kujoogebwa God is going to put you out of katonda being agenda kujja despised. mu bizibu by'olimu God is going to put you out of the problems that you are in right now. muganda wange nampiima mulaba asifa My mukama sister, akuwa omukisa Nampi Masfa, may God bless you. katonda agenda kujja mu kazigo ako mwoli awafunda God is going to put you out of that small place. manyi okwoyo obuwuulu I know you're tired of katonda being- agenda kujja mu mbeera y'obuwuulu God is going to put you out of that. akuwe omubeezi akusaanira And it gives you a person Akuwa a person omukyala who can omutuufu. deal with you. He will give you a person akuwa a omusajja wife. omutuufu He will give you a husband that is agenda right for kujja you. mu mbeera He will put you out of that. manyi nti olindiridde I know that you're waiting. era n'okaabira You're katonda praying for God. nti olinnyamba ddi That when will you help me? katonda awulira God is listening. dawudi kyavaga namulindira That's n'okugumiikiriza why David says that. n'antegera okutu And he heard my cry. n'ampulira okukaaba He kwange heard my cry. kati naawe olina ekikukaabya Then you also have something that's making ffenna you bye cry. tukaabya tebiri bimu All of us, we have things that are gwande making olina us cry. kyokaabira You have something that is making you nange cry. kennyini ayogera nalina kyenkaabira katonda Me also was speaking to you. I Naye have something that is making me mulindiridde. cry. But I'm waiting for him. ebimu tebibeera byangu Some of the things are not obanga olaba easy. dawudi alindira But katonda I think David is waiting naye for ate ali him. mu bunnya But he's in a pit of destruction. obunnya bwakuzikirira The pit of destruction. wansi mbitositosi Under the merry bow. si kyangu It's not easy. naye ng'akaabira katonda But he's praying for God. katonda nga tannakola God has not yet worked for kati him. naawe olina byokaabira katonda But also you have things that you're tannakola praying for God. He has not ate yet mu worked for maanyi go you. And in your power, tosobola you kubyetuusaako cannot do it for singa yourself katonda batakuyambye if God has not done it. naye kyonna gye kiri But anywhere where it is, katonda agenda kukuyamba God is going to help you. agenda gaziya He's bizinensi going to widen your business. agenda kujjako ekiswalo He's going to take you. agenda kuswaza abalabe bo He's going to ashame your waliwo enemies. abakulaba nga bakunyooma There's some people that are seeing and they're awo despising okolera you. bakuyisaamu While you're amaaso working, they're despising oba you. oliawo ne mu famire Where even in your family, gy'ozaalibwa where you're being born, onyoomebwa you're being despised also. famire members yo bakunyooma Your family members are despising you oba olw'omulimu gw'okola of the work you're doing, olw'embeera gy'olimu of the challenge you're passing through. tolinga bo You're not like them, naye mukama katonda but God, kyonna kye kiri all that katonda agenda kukusanyusa God is going to make. katonda you happy. agenda kukyusa ennaku zo God is going to make you change your days. katonda amanyi enkomerero yo ku ntandikwa God knows the beginning, the end of your beginning. gwe tomanyi You don't know. nkomerero yo You don't know your. n'abakwetoolodde Even the people tebamanyi surrounding you don't know. naye yakutonda amanyi But God who created you amanyi wogenda knows. okukomekereza He knows where you're going to end. era singa katonda agezaako n'abikkulira abantu abo enkomerero yo But if God tries to open their end, tries to open the end for those people, baali badde bakwagala kati they may have loved you. baali badde bakwesibako They may have been. obanga nja kukutegeeza enkomerero yo nnungi I would like to tell you that your end is good. enkomerero yo nnungi Your end is good. katonda agenda kukusanyusa God is going to make you era happy. agenda kuswaza abalabe bo abakusekerera God is going to ashame all your enemies. agenda that are laughing at you. kukulaakulanya mukama God is going to make you agenda develop. kuwa amaka amalungi God is going to give you the nice house. agenda you kuwa emmoloka deserve. ennungi God is going to give you a nice car you agenda want. kuwa omwami omulungi God is going to give you a faithful agenda kuwa husband. omukyalo omulungi God will give you a faithful wife. agenda kuwa abaana abalungi
God is going to give you Katonda nice agenda kukusanyusa. God is going to make you happy. Otunuulira banna abasuubira amawanga ageebweru. You may look at your friends who are in naawe amawanga gojja gagingiramu. Also you those countries that you want, you also go there. Ennyonyi eyo ekuyita waggulu obuuti n'ogitunuulira. That airplane that passes up you and you hear it. Naawe ojja girinnya obayiteko waggulu. One day you also hear it and then you also bypass them up. Nze lumbaga mikwano gyange gyalinnyanga ennyonyi egigenda ebweru. One day my friends used to nga bagenda era nakati nga bagenda. And then right now they also ne baganda bange nga balinnyonyi bagenda bafuna. Also my brothers and sisters used to go. Naye nga amatuna bagenda bwe bati nga mbasiibula. But I used to look at them going and then I used to say bye. Naye nga nnindirira Katonda. But I was also waiting patiently. Naye ekiseera kyatuuka. But the day came. Nange nenzirinya. And then also wait. At this time I went coming back. Ngenda bwenzira. Yes. Naye Katonda agenda kukikolera. Also God is going to do it for you. Katonda agenda kukusanyusa. God is going to do it for you. Kyenjagala gwe omutima gwo. I would like you to surrender Katonda yakutonda. Surrender your heart to God. Abantu abo balaba. Those people, are you seeing them? Katonda yakweka emitima gyaffe. God covered our hearts. Abamu oseka nabo. You may laugh with your naye friends. ng'ate munda. Yet tebali naawe. they're not with you. Nga n'akasente kofuna Katonda ku business ogyokola. And even the money you receive, that's no amount. Kamunyiiza. It makes him hungry. Akuwatula obujja. It gets jealous. Era ng'ali awo akupulaningira oba bakubbe oba okola otya kati ng'ali awo naye nga aseka naawe. He's always there planning so that they can steal you. But when he laughs with you, be bantu. Those are the people. Abantu abamu tebatwagaliza. Some people don't want us to develop. Abamu batwagaliza. Others want us to naye develop. tujja babeeramu. But we shall be in there. Tetujja bakyawa. We shall not get. Kubanga Bible egamba nti yagalanga mulabewo. But the Bible says love your neighbor. Oyagalanga mulabewo omulabewo. Okay. The Bible says love your enemy. Ate omusabirenga. You also pray for him. Naye kino kinjala okutegeeza. I would like to tell you this. Obwesiga obusinga bwetwase Katonda. That put the trust in God. Bw'oba weesiga omuntu. But if you trust that, teweemalirayo. don't put all your trust into the person. Leka akalimiko kugwayo mu kwesiga. Don't let your tongue throw your. Oba leka akalimiko kugwayo mu kwagala. Let the person, let you not put your trust and all of it. Nze ndabye abantu abaagala. I've seen people who love n'ayagala omuntu and love the person. oba yagadde mukazi Oh, he has loved a oba wife. yagadde musajja. Who has loved a woman. Akalimi ne kagwayo bwe kati. And the whole tongue falls like that. Naye aterekerayo bbanga. And doesn't leave himself like a. Kati omuntu ono waamuyiwa. Then if this person. Abamu osanga besse. You may find this person. Alabewadde obutwa. Killed himself. Bw'osanga nga beetuze. These are the people that. Kubanga bwe yayagala yaggwerayo ddala bw'ati. Because you put the whole of the trust into the other person. Era nze ntegeeza nti bw'obanga oyagala. I would like to tell you this. If you are loving someone, togwerangayo. don't put the whole trust into the lekawo person. fast. Leave some part eya Katonda. of God. Ono waakuyiwa. If this person olinawo gaapu mwonywerera. Where you are held. Nti obulamu bwange nesize Katonda. I have trusted my God. Tolumwanga ono eyaggwerayo eddala yenye nti nze naggwayo nze napulano naggwayo nze atogwerangayo. You cannot be like this person who put up himself like olekangayo space eya Katonda. Leave some space for tewaakuyiwa. If this one osigala oyimiridde. you toyinza kwetuga. You cannot kill yourself. toyinza kunywa butwa. You cannot commit nze bwentyo bwe nkola. That's what I do. Ndekawo fasi ya Katonda. Bwe mba njagala sigwerayo. Ne bwe mba nesiga omuntu sigwerayo. Ne bwe ba business sigwerayo. Ne bwe ziba ssente sigwerayo. Abantu bayiwa. Sente ziyiwa. Emirimu giyiwa. Kati ndekawo gaapu yange. Eyesiga era bandi Katonda w'amaanyi. Kyenva nkutegeeza. Tunuulira Katonda. Katonda agenda kukuyamba. Dawudi agenda nalindirira Mukama n'okugumiikiriza n'antegera okutu n'ampulira okukaaba kwange n'anzigya mu bunnya obw'okuzikirira n'asimba ebigere byange ku lwasi n'anyweza okugenda kwange. Uliza abampuliza Katonda bw'akuggyayo agenda kunyweza amagenda go. Amagenda go eg'ebyo by'obadde osabira ebyo by'obadde olindirira agenda kunyweza olugendo lwo osobole okutuuka ku goals zo
so that you can reach on your goals. Osobola okutuuka ku buwanguzi bwo. So you can reach on your Osobola okutuuka ku ebiweetaaga. So you can reach on the things olwokuba that you nti eddakiika zanzigenze. Because of the time. Ate nja kunnyonnyola olwazi. I'll tell you about the road. Nja kwongerako kunnyonnyola ku bitositosi. I'll continue telling you about the olunaku lw'enkya. Tomorrow. Ate nyongere n'okunnyonnyola ku lwazi. And I also still continue. Yamujja mu bitositosi. You put that person out of the Miribog. Ate n'amusimba ku lwazi. And put the person on the ebitositosi. Miribog. Ate n'olwazi. And the rope. Enkya nja kunnyonnyola ku bitositosi era. I'll tell you about the. Ate n'olwazi. And the. N'anyweza amagenda ge. And it's okay by the. Ati muganda nga mpuliriza. Then my brother listening to me and. N'ebigambo ebyo. And all those words. Njagala omutima gwo. I would like you to surrender, I would like your heart. Ogukwase Katonda. So you can surrender it to God. Omutima gwo gukwasa Katonda. If you surrender your heart to God. Tekitegeeza nti nno tofuna ebiweetaaga. Doesn't mean that you won't get the things. Abamu balowooza nti Katonda w'omusembeza. Some people think that if you extend God to tojja kufuna mukyala mulungi. You won't get a beautiful lady. Tojja kufuna musajja mulungi. You won't get a handsome. Tojja kukola business. You won't make a job. Tojja kugaggawala. That you won't become rich. Nti omuntu wabeera ne Yesu abeera wasembeza Yesu okuba omulokozi we ntabeera mwavu. That if a person extends God, nti alina kuba talina mukazi talina musajja. Ebyo birowoozo by'abantu. Those are thoughts of people. Katonda eyakutonda. But God who created you. Yasooka okwagaliza omusajja. He was the first to make you yasooka okwagaliza omukazi. To give you a husband or a wife. Bw'ateeka Adamu lusuku. If you put Adam on the. Yamuwa byonna. He gave everything to him. Which means omulimu. That means the job. Your business. Those business. Bw'amala okuteekawo business. After putting the business. N'amuleetera omubeezi. And then he put the person. That's the wife. Ulidde kano n'amanya nti omusajja ono yeetaaga omukazi. God knew that this person needs a wife. Emirimu weegiri agimuwadde. The jobs are around. Ate n'omukazi. And also needs a wife. Omusajja yeetaaga omukazi. The husband needs n'omukazi yeetaaga omusajja. And the wife needs a husband. Kaakati Mukama waffe omusembeza. Then if you trust God. Gw'olowooza byonna ajja bikuwa. Whatever thing that essanyu ajja bikuwa mbujju. He will give you the happiness. Naye ayagala kuwa essanyu ng'oli naye. But he wants to give you joy when you are with him. Ng'omutegeera. When you understand. Nti ye mutonzi wo. That he is your creator. Mukama wo. Is your God. Kati ekisingira ddala obukulu. Then whatever thing that bw'omukkiriza. If you Yesu agamba. If you welcome him. Ne bw'oliba ng'ofudde. Jesus says that although you are dead. Olibeera mulamu. You will be alive. Kati bw'okkiriza Yesu ng'okyali mulamu. Then if you accept God when you still mulamu bw'ensi eno. In this world. Byonna ojja kuba nabyo biweetaaga. You have whatever thing you need. Ate n'obulamu buli. And also the other life. Abantu babwerabira. People forget the other life. Naye Yesu agambye nti bw'okkiriza nze. But Jesus has said that if you understand. Ne bw'obulaba ng'ofudde. Although you are dead. Oliba mulamu. You will be alive. Bw'okkiriza nze. If you welcome me. You believe me. If you believe in me. Ne bw'oliba ng'ofudde. Though you are dead. Oliba mulamu. You will be alive. Kati waliwo kuno okufa okusooka. That is first death that is first. Okwo kulengera mu byalo. That one that you see in the village. Ne basimentana. Whereby they. Ne baziika omuntu. The grave and then they. Okwo kwe kufa okusooka. That's the first death. Naye ayogera kufa kuli okwokubiri. It talks about the second death. Kyavaga ne bw'oliba ng'ofudde. That's why he's saying. Naye olibeera mulamu. You'll be alive. Waliwo okuzuukira ffe nawe tulizuukira abafu bonna balizuukira. That's the day when all of us shall get. Ne tulabikako ku ntebe eya Katonda wasalirwa omusango. Then we shall go on the seat where God. Bayibuli egamba amannya gaabwe agaalabika nga tegali mu kitabo ky'obulamu. The Bible says the names of those people who are insane in the book of life. Awo ne bakwatibwa ne basuulibwa mu nnyanja eyaka n'omuliro. They were thrown into the lake of. Okwo kwe kufa okwokubiri. That's the second death. Kati okwo kufa okwo togenda kuyingiramu. That first death you won't enter in it. Kuno okusooka osobola okubaawo. This first death you can be able to. Oba nze ne nfa ne banziika. Oh, I die then and they bury me. Okufa kulide we banzuukidde. In the other day, though I've risen up. Sigenda kuyingiramu kubanga nalokoka. I won't enter it because sigenda kuyingiramu. I won't enter it because ngenda kusigalawo. I will stay there. Kubanga mu bulamu bwange buno bwe ndimu olwaleero. Because in this life that I am with. Yesu namusembeza. I extended Jesus to myself. Amannya gange gawandiikwa mu kitabo eky'obulamu. My names were put in the name era gye gali. And they are still there. Newe mba nfudde nja kuzuukira obulamu butaggwaawo. If I've died then I will go and raise and go to the life of to the real life that. Naye ekitabo ky'okubikkulwa kigamba. But the book of Revelation says. Nti balina omukisa abafu abafiira Mukama waffe. That blessed are those that who have. Blessed are the days bw'osoma kubikkulwa essuula y'e14. If you open Revelation olunyirwa 13 verse 13
14:13. Verse 14:13. Balina omukisa abafu. That it says those that are the dead. Abafiira mu Mukama waffe. That die in the Lord. Weewaawo bw'ayogera omwoyo. Though that's what balyoke bawummule mu kutegana kwabwe. And they will rest in their kubanga ebikolwa byabwe because their characters bigenda nabo. They go with them. Kati gwampuliriza. Then new person who's if you die right now, ebikolwa by'olimu essaazi byogenda nabyo. The acts you go, those are the acts that you go with. Teriiyo Saara. Then there's no prayer. Oba ya father, oba ya papa, oba ya pastor, oba ya sheikh, oba yani. Whether any of esobola okukyusa ebikolwa byo. That can change your characters. Kubanga Katonda tali anguzi. That God doesn't take Katonda tali anguzi. Doesn't take bribes. Teri sala enza kukyusa. There's no niwe bawa sente ezifaana zitya. Though it's a lot teri of sente esokukyusa byonoono byo. There's no money that can change your characters. Bibigenda naawe. That's era bibeera mu mannya ag'ekitabo oba kyabulamu oba kyakufa. That's what is also in the book. Ebikolwa bibanga bibi. If your characters era bijja okuzuukiriramu. Then those are the characters. Bwe bibanga birungi era bijja okuzuukiriramu. If they are very nice characters, then those are the characters. Kati okyusa okyali mulamu. Then you better change. Ate teri mufu alokoka. There is no dead person that n'akatono. Teri mufu alokoka. There is no dead person. Teri mufu akkiriza. There's no. Kyava agamba mu Yeremiya essula ey'ekkumi. That's why he says in Jeremiah verse 10. Olunyiro lw'ekkumi. Verse 10. Nti omuntu akkiriza na mutima gwe. That it says that a person accepts with his era ayatula n'akamwa ke and says out of his mouth okulokoka. To be saved. Omufu akkiriza. The dead person cannot. Omufu tayatula. The dead person cannot. Kale Katonda akuwa box eno. That God gives you this box. Ogikiririzemu. So you can ogikozesa okwatula. So you can be able to use okwenenya bibibyo. So you can say you can ask ate okwatula obulokozi. So you can also box eno kyekuyamba ng'okyali mulamu. That's what the box helps you for. Kati Katonda bw'akuwa chance buli lunaku. But if God gives a chance, laba nti omusembeza. Make sure that laba nti weenenya. Singa ogenda bw'otyo ekiro. But if you go the same round, ogende nga osaanidde. So you can go when you're ready. Naye kati njala kukulembera mu ssaala eno. But I will like to tell you this. Gamba nti ayi Mukama. So Lord, nzize mu maaso go. I've come into you. Mu linnya lya Yesu. In Jesus' mighty name. Neenenya. I do ask for ebibi byange byonna. Of all the sins I've committed. Bye nakola okuva mu buto. That I've committed from since I was young up to right now. Bye namanya. That I knew. Ne bye saamanya. That I even never knew. Onsonyiwe Mukama. May please forgive me. Sangula amannya gange. May please write my name. Mu kitabo eky'okufa. To the book of death. Gawandiike. And write them. Mu kitabo eky'obulamu. The book of life. Nzikiriza n'omutima gwange. I do accept with my heart. Era njatula n'akamwa kange. And I do say in my mouth. Okulokoka. That I'm saved. Ayi Mukama wange. Oh Lord Jesus. Neegana Setaani. I do. N'emizimu gye. With this demon. Era nsaza buli ndagaano yonna. I do break every gye nalagaana ne Setaani. I agreed with Satan. N'emizimu gye. And his endagaano zonna ze bankolera. And all the evil. And all the agreements that I made. I do break them in Jesus' name. Nkola endagaano empya. I do make a new agreement. Nzikiriza nga Yesu mwana wa Katonda. In Jesus' mighty name. Era ye mulokozi wange. I accept that Jesus is my Son. Weebale kwatula okulwatula okulungi. Thank you for accepting. Kiwedde. It's done. Kati ebino ebissigadde birikire Katonda. Then these are things, leave them for God. Mukama yatuyamba. He helps us. Katonda watakuyamba. If God has tewali ayinza kukuyamba. No one can help you. Twasabe mu kibi. We were all born in ne mukono munyafu yatuzalira. And even God knows. Naye ebisigadde birikire Katonda. Bwe kyokoze ekima. Weebale okwatula okulungi. Thank you for accepting. Mukama akumpira omukisa. May God bless you. Kati kambasabire. I would like to pray for Katonda omulungi. Oh Lord Jesus. Nyweza omukyalo oyo. Nyweza omwami oyo. Nyweza omuwala oyo. Nyweza omulenzi oyo. Mu lugendo luno lwatandise. Munyweze. Muwanguze Mukama. Mutaase eri endwadde zonna. Era nsaba wabanga alina ekirwadde kimutawaanya. Mu linnya lya Yesu nsaba omuwonye. Omwoyo gw'amabanja ngukutula. Emyoyo gyonna emiso genda mu maaso gimukutulako mu Yesu. Emyoyo gy'okukyawa, egy'okuyiibwa, egy'okugaanibwa, egimulondoola, gyonna ngimukutulako mu linnya lya Yesu Kristo. Nangira ekisa kyo gy'ali. Connection ezo eza ddiiro ezireeta ssente. Connection ezo zireeta emirimu. Muconnecting ku bantu abagasa obulamu bwe. Abagasa bizinesi ze. Abantu abatuufu. Muconnecting mu Yesu Kristo. Nsaba ayi Mukama.
Maybe, oh God, Jesus. Muwe omukyalo omulungi. Please provide him. Muwe omwami omulungi. Please provide him. Muwe ezzadde. A nice and bakolere ebinene. Bazimbira amayumba. Bagaggawaze. Batambuza amawanga. Mukama basanyuse. Taata mbasabidde. Mu linnya lya Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu gamba nti amiina. Nsigadde ndi omutume Wilson Balabisa Ssemujju n'omutwe gwaffe gwa never lose hope in your God until the end. Togwanga musubi mu Katonda okutuusa enkomerero. Essimu zange ojja kuziraba kweziri. Ne mu YouTube eri gye tuli. Butekamu Ssemujju Wilson Balabye Ekisa. Ojja kunsanga ku YouTube. Tulabagenda olunaku olw'enkya. Essaawa ze zimu 8:30. Mukama abankuumire. Mwebale kutulaba. Ne musaako data wammwe. Mukama abanjagalire.